Emmanuel Bantulachi abeere namungona ku luyinja ab'enganda ze gwe babadde bakumidde olumbe nga balowooza nti omu ku bantu abaafiridde mu muliro ogwakutte ku luguudo lwa Northern Bypass mu kiro ekyakeseza olunaku lw'eggulo. Lwe lunaku lwe yabulira ku ate lwe wakubaawo akisidenti. Nkabamuzza nga mulamu. Ekitiibwa kyetuva tukimuliza eri Kanada. Ne bankubira essimu. Ne bangamba nti Emma akoze eki? Afudde yajiridde mu muliro. Kananga kye nakola nentya nnyo ne watugamba Emma afudde ntyapiriddewo ne watugamba afiridde mu muliro namuŋŋoona. Ab'enganda babadde bateekateeka okugenda emulago okunoonya omulambo gwe ne wabaawo abakubidde essimu nga babuuza oba nga bamanyi omuntu ayitibwa Emmanuel Bantulachi era n'abategeeza nga bwali mu ddwaliro erimu ebuloba baleete ne ssente emitwalo ebiri zaakozesezza. Ne banoonyereza mayiti n'esooka n'ebula ne batugamba ali mu buloba. Oluvannyuma bamuleese mu ssanyu ery'ekitalo bw'atyo n'annyonnyola nga bwe waliwo mukwano gwe ayitibwa Yunus eyamupangisizza amutwaleko emate ku Rehoima kyokka bwe baatuuka mu Katogo n'amwefuulira n'atwala bodaboda ye namba UDX 685T. Mukyala we Joan Mwanje annyonnyola nti okubika omwami we kyava ku mukwano gwe okumutegeeza nga bwe waliwo omuntu gwawulidde ng'alaajanira mu muliro ng'agamba nti ye emu w'oku luyinja. Baawubuka n'agamba tuwulidde omuvubuka omu ng'alaajana agamba ye nze emu w'oku luyinja. Mutuma ne tuuka wano waka ne tugulawo ne tuyimiza abaana ne tusibawo ne tugenda omuvubuka gy'asula twakumumanyi ne tumala ne tumubuuza era n'atugamba obwedda omuvubuka alaja n'agamba yenze emuwoku luyinja. Bukede TV eretuseko ku kyalo Gande Nansana omugenzi Sylvia Nakanja kabaddayo kyakasole ku Northern Bypass gy'abadde abeera. Eno tusanzeeyo abakungu bazomubadde ne baawesa ko n'abaana baabwe abana okuli n'ow'emyaka ebiri. Boogeddeko naffe ne basaba poliisi ebawe omulambo gw'omuntu waabwe guziikibwe kubanga baali baguzudde ate poliisi n'egubajjako n'egutwala emulago ng'ebagamba nti waliwo omuntu omulala abadde agukaayanira. Yabadde yaakatuukayo omulimu gugwatuka. Nadduse nga nkomawo oba emabega ng'ate nange nziruka mpita ye. Kyokka tuba twakamutuusa poliisi yennyini ng'ekubisimu nti ate baagala omuntu oyo waliwo amukola ki amukaayanira nga yayidde sikati gye yabaddemu n'esigalamu ekisipi ne sooti gye yabaddemu yasigadde akatundu mu kiwaddu. Ate gibadde miranga na kwazirana ku kyalo kye Malansi mu ggombola y'e Kaliisi ze Rakai emirambo gy'Abooluganda babiri abaafiridde mu muliro namuŋŋoona bwe gibadde gituusibwa ku bijja kwe giziikiddwa olunaku olwaleero. Abagenzi okuli Salongo James Katamba ow'emyaka 25 ne Magala Katende Tebazaro ow'emyaka 19 babadde baana ba Lwima Ssekimwanyi n'omukyala Gemeo Namubiru ab'ewakiso. Katamba abadde abeera Nansana ng'alese Nakawere ne Bebyo w'emyaka 3.